Njala kutegeza kumunanga tandi kidemu duani wali munda mugwanga area Ukraine. Kutegeza nti Embeera era echage na maso nopera nge tambulanga bulijjo. Tewanabao mpao mirembe ejala bise mchitundu echo ba munda mugwanga area Ukraine. Eranga bwetyo Russia abasatu si o Russia bweba tiongaye bayitibwa munda mugwanga area Ukraine ngutegeza nti munanga bachayongera ogeza ko kufunza funza bachayongera oku anati bachayongera ogena masokira nga bakasuka ebikompola enate ku bana munda mugwanga area Ukraine wabula ngutegeza ne gwanga area Ukraine today ne gwanga area Ukraine munaye today era naliyo ngutegeza lichagenda maso nokuperanga ati lichagugubye Ukraine nao bachiagenda maso kwiranga bachiagugubye gomnange awuliriza Voice of Africa eranga wo uliya bino gomnange ali ku mkutu guno kwa Voice of Africa wo uliya bino gomnange awuliriza Voice of Africa nti munaku zinongazi zino onaku lwa jo no onaku olwalero obukerede ne kunako lokusa tumnange kiraga nti egwanga erya Russia egwanga erya Russia ngutegeza nti tebalina nnyo bolyao empao chine chanyo chibatambude mukongera ogeza kwa kubira nti weba tibafunza okweza chibuga echo cha Donetsk na darari tunutunde dene erio eria Donbas gomna Uganda choino peranga omanya yo ministro enso ngeze vyo kweli namunda mugwanga eria Russia Ukraine webade rumirize chonti asajia tucha tucha bakute nti gatiga tibachi asola tibaina nyo na te walawe bagenze mkasera kano mnaku ngazi zo bili ezisembyeyo mulutalo no Russia tegezeza nti obori hawa basirikale bawa balwanyi babwe babadde baweriddwa mu kadde okuwummulamu babadde baweriddwa mu kadde okuwummulamu wabula ngazo okubwatuka kwa bomu kukyawulirwa na ddala mu kitundu ekyo ekya Donetsk eranga wawulya binogo mnanga uliza Voice of Africa unako radio abantu mwenda babulijjo batiddwa ate mukaga ne balekewa mnange na te nga ngebiwundu mnange bakudiswa mu dwaliro agomina Uganda awuliriza Voice of Africa era okusinza ku ofisi ya president yuki anti buli machia ekera genda maso na kuberanga ewa update embere imiride etya mnange na te ewalano kumpi era bwatu mu update ewereddwa president ofisi ya president aitibwa Vladimir Zelinski era zente ebibuga nebyalo ebiwana te bwesto region izi musanvu eze gwanga ezo area Ukraine ngutegeza timuna ko olo lusembye yo bigenze masokeranga bikubidwa ebibuga ebiwerako nebyalo mu region izi musanvu eze gwanga area Ukraine yoneyo Russia bwete badde amunange nate esindiride bwete kaseye bikompola nogenda maso nokuberanga ate abongero kekeze nyago gomna Uganda awuliriza Voice of Africa era bwetyo ofisi ya president etegezeza ntinadala onaku olwajjo bwetyo minza ole yaskasukidwa ku nyumbe mwesulwamu mu kibuga ekya Kramatorsk munda musaze eria Donetsk eranga watu omuntu omunange yaluguzemu obulamu ate abantu abalamukaga ne bagenda maso nokuberanga mnange balekedwa nebi wundu nga bapocha era okusinza ku ofisi ya president etegeza nti motoka abwezito zagenze maso nopeeranga ate ebwezito zayononeddwa bya kitalo era bwe gatyo munange ekisulo ekyo kyalekeddwa nga kiri tayo kyalekeddwa kutaka nkutegeza gwa mnanga uliza Voice of Africa nti obulumba ganyibu kyagenda maso eranga choino peranga omanya gwa mnanga uliriza webukeredo na kuno lwairo ngira abantu abala basatu batidwa ataba laba biri balekedwa nga bapo chana biwundu era mbulumba ganyo obukoledwa lero kuguno mulundi ngabayisi babuyisiza mu banga mu kibuga kya Kharkiv munda mugwanga eria Ukraine eranga kye kibuga ekyo kwiri munene munange nate munda mugwanga eria Ukraine choino peranga omanya gwa mnanga uliriza Nesomero munange elimu mchibuga Kharkiv yana uli agenze maso keranga liya kubidua neririki wangaliri kutaka na yobo uli ya uchade cha mkisanti munda musomero elio temuaba demunyo wana era tewali muntunomu ye na yagenze maso nukupiranga watu ya kosedua mutegeza ntira mbulumba ganyobu ya uwe ya uli de mutegeza kwa munanga uliza Voice of Africa ntira abantu abalala basatu bagenze maso keranga kusaidi ndala era mchibuga Kharkiv era na bako sedua olo
obulumbaganyi munange nate obwa bomu ezisindike wabuli rucha munda mugwanga eliyo eliya Ukraine jalo tegeza konti ekibuga Kharkiv oba region ye Kharkiv inensalo ne gwanga eliya Russia eranga chino belango manyago munange nti okuvira dda kuna kolokusa tukakati Russia nawo yayongedde yachusizo obwanga ogenda maso nokuperanga bwetu nate erwana okulabanga ne region ye ya Kharkiv nayo abwetu bako etundu tundu Diyesuza egwangi ya Ukraine Jala utegeza akonti kufa kuna koloksa tu Abantu echitone nyo watanu batidua Na dala kunsalo No kulumbaga nugenda oba obulumbaga nyo bugenda maso Muligyo niye ya Kharkiv Mundamu gwanga ya Ukraine Edama uli agava mundamu gwanga ya Ukraine Chitegele kese konti mubibuga kumi Mubiyo na ibuga kumi na ebi alo Munange na ti mchibuga Musaza area Donetsk Utegeza antibiyo na birumbidua Biona birumbidwa ebizimba 35 birekedwa kutaka ngamo mulimu ne somero mulimu esomero munda fenateria second kosa ne somero eriyebyemikono kosa oboli awo ne dwaliro elimu kwaga malwaliro nate agagenze maso nokubiranga ate agalumbidwa go muna fauliriza Voice of Africa era bwetyo ejere gwangira Ukraine itegezeza ndio nakolwajjo era majege gwangira Russia wega tu guys mbugako siza nyunyi nigagenda maso kirangira galumba Nati ekibuga region ya Sami egomnafe auliriza Embeera bwetu bwetambula gomnanga auliriza tuli mu dwaniro munda mugwanga ya Ukraine webukereda machago nakuno olwalero kuliyanje ya Black Sea ngutegeza nti anayo eliyo bulumbaganyo obukoledwayo era cho inoperanga omanya gomnafe nati auliriza Voice of Africa okusinzira ku operational command ya maserengeta eyegwanga ya Ukraine efulumiza ekiwandiiko bwetyo nege na maso noperanga ate iraga nti nate akazinga kaka Snake Island akazinga aka Snake Island akazinga aka Snake Island gomnanga uliza Voice of Africa nga akazinga kano kakulu nyo akazinga kano kakulu nyo eri kumwalo gwa Odessa nkutegeza gomnanga uliza Voice of Africa Ukraine amajigabwe gatuse amajege gwanga ya Ukraine gatuse amajege gwanga eliya Ukraine gatuse erange kiwale kigatuteyo genda maso nakuperanga basi tusa basi musbatekawo ebendera yigwanga eliya Ukraine kukazinga ako kongero kulaga nti kakati akazinga ka Snake Island kali mikono aje gwanga eliya Ukraine Era cho ino perango manyanti amaje Bwega tukasanyi zao vyo nae vyo kuluanyi sebiali kibwa Amajege gwanga area Russia na teku kazinga kano Aka Snake Island Yukira nte gwanga area Russia Bwito liasindikizi wajibuvu deke mabiga kao Nibagenda maso kiranga wabatio Bava kazinga kano aka Snake Island Gwamuna fe auliriza Voice of Africa Cho ino peranga omanya Choina operanga omanya Ntiembera bwetu bwegenda maso noperanga ati Etambula gomuna Uganda auliriza Voice of Africa Egwanga ya Ukraine lali gamba Bweritio ali sindiride neri kupapaka kutaka Minza uzibiri Russia zebade sindise Russia zebade sindise gomunange na te okusanya o Tanka ya mafuta munango kuva mu gwanga ya Moldova Kuliyanje ya Black Sea Kuliyanja area Black Sea era okusinzira gomunanga uliza Voice of Africa Ukraine egamba nti kakati abwebuto obulumbaganyi wa Russia tugenze maso noperanga tubuyimiriza kale nkutegeza gomunanga uliza Voice of Africa Embeera nayo bwetu bwekyali side eyo Embeera bwetu bwekyali side eyo nakutegeza onako lwajjo gomunanga uliriza nti olutulo lwa mawanga aga kuledda againa economies za kuledda Berutyo mchibuga bali kumwalo Batu de mundamu gwanga ya Indonesia Gwamuna fauliza Voice of Africa Wabula Russia erumiriza Russia bwatyo Sergei Lavrov Minister wensongeza manga mala mugwanga ya Russia Minister wensongeza manga malala mundamu gwanga ya Russia Aitibwa Sergei Lavrov bwatyo yemulugunyiza Bwe yemulugunyiza nate nti okuvira dala olutula lwatandise amawanga abakise bamawanga amalala gonna agasinga babadde ku nsonga emu yakuvumirira
bikole bigenda maso mugwangira Ukraine eri egwanga eri ya Russia era nkutegeza nti banja bakira buli abaka akazindalo ngavumi anese kuvumiria yenna ngavumirira nese kuvumiria yenna ba ministers bonna abasinga bwe bati munange nati bwe bati ogwa munanga uliza Voice of Africa abali mu rutula runo mu kibuga bali munda mugwanga eri ya Indonesia rutulo lwa G20 summit yerugenda maso okwiranga eruyindira mu kasera kano era kyo inoperanga omanya nti bakira buli minisita akwata akazindalo alumiriza nsonga emunti Russia basatusi Russia bas basatusi bwe bato bewangamya Russia bewangamya mu anate mu bitundu ebimu munda mugwanga eria Ukraine era bwato minister wensongeza manga mala mugwanga eria Indonesia aiti wa Latino Masudi bwati asabye ba ministers abamwanga malala bafananya emirimo bagende masokiranga ati bava ku nsonge balabe butya bwe basobola okunogera ekizibu kino eddagala okulabanga olutalo munda mugwangira Ukraine lukomekerezebwa mu kasera kano sosi kulindikiriza era nkutegeeza gwe bwati UN General Secretary wa UN aiti wa Antonio Gutierrez naye bwati ategeezezza nti amazima gali nti enseri mu somozibwa ensi eri mukasamba tuko mukasera kano olwensonga mnange nate ezize zigaziwa ezize zigaziwa ejukira nti ensi agamba nti munsonga ezo nate bwezite zigenda maso kiranga ziranda nga mabirigimbwa kwekuli ensonga ya COVID-19 n'olutalo lugenda maso munda mugwanga lya Ukraine Russia muyagenda maso kiranga erumba egwanga eryo era Antonio Gutierrez ategezeza ya mazima gali nti kino tekikosa Ukraine na Russia kyechoka wabula kikosa amwanga gonna n'ensi eno kale nga bweti ensi munaye kutegeza ategeza nti eri mukusomoza wa kotala banga kutegeza nti ensi eri mukusomoza wa kotala banga gwe muna Uganda auliriza Voice of Africa na bwe kitembera bwetu wegena maso nopenanga ate etambula Embeera bwetu wegena maso nopenanga etambula gwe muna Uganda auliriza Voice of Africa na temu Embeera eri munda mugwanga eri ya Ukraine gwe muna Uganda auliriza webukeredde amacha agoruna kuruno lwalero webukeredde amachia agona kuno lwalero era Sergei Lavrov agambye sigenda genanga ngangoba buli omu sigenda genanga ngoba ba ministers abamwanga amalala tutule tuogere ku nsonge genda maso kubanga bakira buli omu anebalama bakira buli omu anebalama ne sigenda genanga ngoba buli omu obate bagala tuogere ku nsonge genda maso munsi nebiri munsi mu kasera kano agama sigenda genda nga ngoba buli omu sigenda genda nga ngoba buli omu gwe munaffe awuliriza a Voice of Africa nenga kyo ino peranga omanya nti ne President Vladimir Putin President Vladimir Putin gwe munaffe nate ali ku mukutu guno gwa Voice of Africa bwati omunange Putin yayogedde ko nate olunaku olwajjo eri parliament yabadde bwatyo nate asisinkanya abakulembeze ba parliament era bwatyo nayogera ko gyebali nga kibadde kikulungudde emyezi ena bukyanga Russia yingira mu lutalo munda mugwanga eri lya Ukraine era bwatyo yategeza abakulembeze bano ndi yokusubira kwekuli nti enteseganya zijja kwongera okwetaagibwa ebanga litunamalanga otawono luwanvuye agamba nti bwe batyo amawanga ku lukalu lwa Bulaya bagala kubeera nga batwenganga naye mubaleke batwengange President Vladimir Putin agamba nti bagala kutwenganga tiwali buzu batwengange batugezeeko bagala kubeera nga batuwangulira munate mu bisenge by'entalo bagala kubeera nga batuwangulira munafe ku battleground naye abate agamba nti tiwali buzu tiwali buzibu agambye nti mubaleke batwengange mubaleke batwengange era nkutegeeza gwe munange awuliriza Voice of Africa
agamba nti na ye nge gwange lya Russia olujirugule mugenda masokera nga ate tutula ku meza tu ogonjola ensonga ene mu mirembe. Na ye Putin agamba nti mukasera kano kye tuulira nti baagala kutu wangula kutumega mu lutalo. Kakati tusobola bagamba ki? Musobola kugamba ki? Mubaleke batwe ngange. Mubaleke batwe ngange. Agamba nti tuulidde emirundi mingi nti amawanga ku lukalu lwa Bulaya ne Amerika baagala kulwanagana naffe. Baagala kulwana paka ku anasembayo. Paka kumulwanya asembayo mu ggwanga lya Ukraine. Agamba no munange nti kino kyakakano kabati. Kano kabati liba nansi b'eggwanga lya Ukraine. Na ye kirabikanga gye tulaga. Kirabika nti Embeera yo na buli ekiriwo kyeyaka kituvuga kitutwala eyo. Kalenga nabwo ekityo agamba nti amawanga ku lukalu lwa Bulaya bwe gatyo gasoka okulaba nga Ukraine eyingira mutawo n'eggwanga lya Russia kubanga baali baagala nategina maaso na kubeera nga basanyalaza ebyenfuna by'eggwanga lya Russia. Bwe batyo Russia nga bagiteekako obukwakulizo obungi ennyo ate bo ne bagira mu kaseera mugenda maaso n'okubeera nga baweereza Ukraine ebyokulwanyisa eby'omulembe. Agamba nti naye kyenjagala obategeeza kiri nti eggwanga lya Russia tutandika butandisi. Njagala bategeeza nti eggwanga lya Russia kakati tutandika butandisi naddala mu nsonga ez'okulwana mu lutalo luno. Weewaawo agamba nti okuteeseganya bwe baba kwagadde tewali buzibu ffe wetuli ku sayidi zonna naye twagala okubategeeza nti Russia bwe gaba maanyi mu kikumi erabika kakati eyingira buyingizi kkumi etandika butandisi mu mbeera nga bw'etambula. Agamba nti buli omu asaanye amanye nti tetuyina kye twakoze, tewali kye twatandise, tetuyina kye twakutteko, tetuyina byakulwanyisa bye twaggyeyo mu kaseera kano. Naye tetugaana njogereziganya za mirembe. Naye abo bonna munange nate abazigaana balina okukimanya nti olutalo gye lukomogenda mu maaso, olutalo gye lukomogenda mu maaso n'obukalubu era gye kigenda okukoma okubabeerera ekizibu ennyo mu kuteesaganya naffe, mu kwogereziganya naffe. Putin agamba nti eri bonna abataagala njogereziganya za mirembe mu kaseera kano basaanye bakimanye. They should know that further it goes, the harder it will become for them to negotiate with us. Putin era bw'atyo ategeezezza mu kiro ekikeesa olunaku n'olwaleero nti kyali mu giraasi etanga lijeti, kyali kirabwa n'ayonka, kyali kirabwa n'ayonka omuto omuwere nti ddala amawanga ago gaali gayina otuteekako nati, gaali gayina otuteekako obukwakulizo, gaali gayina otuteekako envumbo, gaali gayina otusibira ekikookolo kubanga bo baalowooza era mu mbeera bw'etyo baalowooza nti awo bajja kuba bongedde okutuuza Russia mu ddagala. Baali balowooza nti mu kaseera ako bajja kuba bongera kuzibuwaliza Russia bulamu. Naye si bwe kiri gwe munanga awuliriza Voice of Africa agamba nti si bwe kiri eri awo bonna abaali basubira nti bagenda kukakanya ebyenfuna byaffe banune kuvu nkutegeeza gwe munanga awuliriza Voice of Africa nti embeera bwetyo bwegenda maaso n'okubeera nga ate etambula gwe munnayuganda awuliriza a Voice of Africa. Bw'atyo byadde bigambo bya President Vladimir Putin bwe yabadde agenda maaso n'okubeera nga ayogerako n'abakulembeze ba Parliament munda mu ggwanga nate erya Russia. Munda mu ggwanga erya Russia gwe munaffe awuliriza munda mu ggwanga erya Russia mu mbeera nga bwegenda maaso n'okubeera ng'etambula awuliriza
njala beranga atenzija nzija obaka buno agegafa mudwaniro nayenga choino beranga omanya era ngatucha yokuruta olugenda maso munda mugwangi ya Russia kitegerekeseko mnange nti base yegwanga eria America bwetyo mukasera kanegena maso nokuberanga bwetyo etendeka abalwanyi abegwanga eria Ukraine choino beranga omanya gumnanga uliza Voice of Africa basini abali kuleve yo awagulu mujere gwanga eria Ukraine bamalide dala akabanga nga bagenda maso nokuberanga basomesebwa musaze lya Kansas munda mugwanga lya America eri Mauzi ngazizo okuva amunange nate okuva munda mugwanga lya Russia eracho inoperanga omanya go mnanga uliriza Voice of Africa nti base ya Fort Leavenworth munda mugwanga lya America musaze lya Kansas Musaza area Kansas ngutegeza nti bwe bati abasirikale abegwanga munange na teria Ukraine bagenda maso okiranga bafuna okutendekebwa okwenjawulo bafuna okutendekebwa nobukodiyo bwekike kya wagulu ennyo era ngutegeza nti bwabadde abuzwa ku nsonga eno deputy minister w'ensongeze munda mugwanga lya Ukraine aitibwa Anton Elashenko babadabuzi wakunsonge na agambye nti ekyabatwaleyo boli yao ekyabatwaleyo kubera nga batwaleyo abasirikale wabatendeka siku anti America yagala kuingira butedevu mu nsonga zino ba nti abanti America ina kyefumba wabula Embeera n'enkula y'ekitundu e Kansas mbu yakulira ddala nga Donbas bwe yakula kalenga nabo ekiti ateyo nga yebadde singa okubeera okusika omuguwa yebadde singa yebadde lifuse dwaniro mu lutalo luno munda mugwanga eria Ukraine wakati wa Ukraine egwanga eria Russia nabo ekiti ogwo munanga awuliriza Voice of Africa abasirikale abawulira ku ddala nkutegeeza nti bagenda maaso n'okubeera nga ate batendekebwa side eyo era kyoyina okubeera nga omanya gwo munange awuliriza VFM nti wetu kidogo nako nolwalero nga abamuku basirikale bawuli yadala kanana nenga bonati bava munda mugwanga eria Ukraine kigamu anti America bweti yaniriza na abasirikale abalaba egenda maso nokuberanga bwetyo etendeka okuva mawanga amalala gwo munanga uliriza a Voice of Africa na te olunaku nolwalero.